Okay, abatuliriza tubalamusiza ko nnyo amakya gonna kuno ag'olwaleero. Obudde bwakedde dda, abantu bali mu kutambula. Twayingiddewo dda ku makya kuno, bassebo ne bannya abatuliriza era abatulaba. Obudde bukedde bulungi, muzuukuke. Abasiraamu abasaalako okusinza Allah, banne muzuukuke. Nammwe abasaba olunaku okutambula obulungi, muzuukuke. Tewakyali budde bwa kulinda. Allah abukeesezza bulungi lunaku lwa Sande. Emmotoka nga zitambula mu kibuga muno zimaze okubeera nga ziyingira. Njagala okubeebaza mwenna bazuukidde ku mukutu guno gwa magazine Live. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tujjidde wakati mmitawaana, tujjidde wakati mmitawaana. Emitawaana gye twogerako oba egiriwo, amawulire ge tufuna era ge tulaba gategeeza nti abasajja ba Vladimir Putin bamaze bamaliriza okwebulungulula ekibuga Pavlovsky. Ekibuga Pavlovsky kimaze okwebulungulula, okwebulungululwa. Amagye g'eggwanga erimanyiddwa nga eya Russia obukeeredde enkya ya leero. Subscribinga, likinga, teekamu komenti yo. Subscribinga, likinga, teekamu komenti yo. Kwata ku kigalo otuwe like. Nga tugenda mu kasandali kano akalabika nti kankizo nnyo, akalabika nti kaamaanyi okamala wano we mbatutte era bannange we tuli. Okusookera ddala njagala obategeeza ku majaani aga Hayati Mufeti. Amajaani gano omusajja wenna alabika nti mu kisaawe towangaalamu. Omusajja wenna prostate yagaziwa. Omusajja wenna ofuyisa fuyisa buli kaseera. Kwata amajaani ga Mufeti, gasogoddwa, gakamuddwa okuva mu Islamic Republic of Iran. Gagula emitwalo etaano. Keera ku makya nga ku makya kuno wekuli. Teeka ekijiiko mu kikopo, teeka amazzi agookya ennyo. Give it like 3 minutes. Buli ku makya nywayo ejjiiko osobole okubeera ow'amaanyi, omusajja ataggwaamu. Amajaani osobole oga odalinga, tegali wantu walla wonna. Gali ku lubaga roodi, gali ku lubaga roodi. Togenda ku lediyo n'obuuza Mufeti owaba Irani, jangu ku lubaga roodi. Bw'otuukawo ku Bukandula Hotero, mafuta ga lubizi ku haniizi, kuba essimu gye mpandiise wansi awo. Essimu eri 07015 68 225, 07015 68 225. Y'essimu gy'oba okubako mu kaseera kano ofuna amajaani ago. Songa ey'okubiri, buli musajja wenna, buli muvubuka, olwana kubaako bulungi, olwana kutereeza mbeera. Kati kwata Uthaymeen era essimu y'emu. Nze njawaddeyo nja kukulagirira butya bw'ogenda okukozesa Uthaymeen. By'okola by'ebifa, by'okwatako by'ebifa, banno batambula bagenda mu maaso bifa. Oli ku mulimu bakusuulira ebyawongo ku mulyango gwo w'okolera. Uthaymeen gifune ng'okuba essimu wansawo gye nkuwadde eya 07015 68 225. Simbudde era ntandise. Amawulire ge ntandise nago amakya ga leero gongera okutulaga nti abasajja ba Vladimir Putin aba Russia bongedde okuyingira mu DPR. Mbadde nzijambalaga entambula z'amagye ga Russia mu DPR wonna, naye olwaleero embeera eyongedde okubeera ng'ekyuka. Ojja kumba osoge nti mwami Kalule, embeera ekyuse etya oba etuuse etya wano weeri? Njagala obategeeza nga mbagamba nti embeera okutuuka wano weetuuse era ne weeri, amagye ga Russia gabadde gajja galwana. Kati tuli tujjuke eno bagiyita Eastern Ukraine, nti Russia akodyo kayo tukamanye bulungi kabakaita akwensaikolinga, n'osigala nga gw'oli ku defensive naye ate ng'oli wakati, naye ng'ate bakwetoolodde. Akodyo kano simanye bazungu bagenda kakola. Russia erabika nti ekafundemu buwanguzi bw'amaanyi okumala ebbanga ddene. Akodyo kano ketwogerako era omuwulire ge tulengera
obage tufuna ku macha kuno gongere okulaga nti lwasha kyekozeseza okujja ku Pavoronsky juko nakule gulo nabagambe ti Pavoronsky a very crucial town ajiwani gamenti yehab ebyokulwanisa eyamakubo yasose nerimaza kabuga kano leire rwaine eyabadde jjamu nejikuba entindo nezikuba amazzi negakuba n'amasanyalaze gaamu negakuba. Major Ukraine city Pavlovsk bwegenda Russia neba emazo kutwala DPR Donetsk People's Republic eneba mazo belange giola nokubelange gitwala Ukraine olutegedde nti abasajja beyongedde amaanyi oba ba Russia balabika nti bajjagawanye esobodo crying out for immediate military aid from allies banange tufa banange embeera mbi banange mudduke mujje banange abasajja babano basembudde banange abasajja babano basembedde wetuli kwe kukaaba okwamagye g'eggwanga la Ukraine kwe tuwulira bayita abazungu timutongere mundu banne mujje mutuyambe come for our rescue byebigambo byetuwuliza oba byetuwulira olwaleero akati nga tuvudde mu mbeera eyo Russia erabika nti moving ahead with the plan to capture Eastern Ukraine ye Donetsk ye plan je balika nti balina era je batambula nayo kakati mawulire gano getulina Ukraine military officer yagambye kibannanga amannya mu gasirikire addukidde ku kibanja ekimanyiddwa nga kya BBC n'agamba nti bannanga the situation is very very critical okumpi ne Pavlovsk abarasha bamuddukidde wuna abarasha balabika nti bamwagala titumanyi kyakuzzaako titumanyi kyakukola mu kaseera kano ak'olwaleero kaakati nga tudduka era nga tweyongerayo njagala obategeeza nga mbagamba nti mu mawulire gano ge tulina ku makya kuno galaga nti Russia's strategy now involves surrounding Pavlovsk. This is what you call a key transportation hub je nabagambye kati batandise okubeera nga bagye bulungulula katono nnyo n'okubeera nga yonna balabika nti bagye bulunguludde mu kaseera kano ofisa who remained anonymous erinyere nga alisirikidde described the challenges faced by his forces ebigeza amagye ga Ukraine ye galimu ku barasha bagambiddwa okuba nti bajjagawanye batwebulunguludde batwetoolodde tetulina waakuddukira tetulina waakuyita twagala buyambi kyekiri kye nagambye nti bwe tunaakomawo nja kuba wa mawulire agalaga nti n'amagye munda muli mulimu abatolotoma nga sseggwanga enywedde amanaabemu nga bagamba nti obukodyo amagye gaffe bwe gakozesa bwakyalo nnyo obukodyo bwakyalo si bulungi abasajja babutukubiramu mwebale nnyo abakedde ku makya abakiridde ku magazini eno tuyanze nyo tuyanzege kakasa ndika sound kyekyo n'ekifaananyi kyekyo tuli mu kibuga wakati twakedde dda tugendeyo katukeereko tujje tubayo ku mawulire gano agongedde okusattiza abakulu mu NATO n'ekibuga ekye Kiev. This approach eyabarasha eyokuliyetinga multiple carol drone okusala wundi nga amagye ga Ukraine mu Pavlovsk approach enyo erabika nti abarashe bakoledde nnyo naye okubadde nga abarashe bakoledde n'abazungu ne bagimanya bagitegeera naye bakyaganya okubeera nga abazungu bagiyiga nti Putin wano wawangulira oba obuwanguzi abujja wano. So one such carol drone is located in the south of Pavlovsk awulasi etaddewo ekibinja ekinene between na Veransky na Alyansky ne Kalyovinsky ezo tawuni satu rashi masokubira nga zoneze bulungulula olwaleero mugetulaba negetulengera away from that nga tumaze obbalaga amawulire ago njagala obategeeza nga mbagamba nti kusawa zino ngobudde butambula njagala obategeeza nga mbagamba nti Ukraine amagye gaabwe basobodde okupuulinga back from the village of Navoransky to avoid the encirclement basobodde okupuulinga back
balime kubeera nga beebulungululwa ekyo bakiguddemu magezi ne bagamba nti aa tujja kulinnya mu kateebe k'abarasha tusooke tudde ekyennyumanyuma era tawuni nanga zinamba nga nnya baziduseemu omulabe n'asembera omulabe ye rasha agookya genkya abawa agookya gembaleetedde mu kaseera kano. However, the military officer at the front line agamba pulling back should have been done long before wanji nti okuzza ebigere ekyennyuma nyuma gye bayise tactical withdrawal twalibadde twakikola ate ani anpadde kasente twalibadde twakikola ebbanga eriwedde emabega nga twakikola dda mu kaseera kano tukikoze obudde buweddeyo abasajja bajjagawanye ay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 a so wakati mwebale nnyo mwebale eddala mwebale nnyo okutulaba n'okutuuliriza ofisa bagamba nti lives and resources have been wasted on something that they shouldn't hold twalowooza nti tujja kusobola okuwandoolinga abarasha tukomekereza byonna nga bigaanye emmundu abasajja bazikuye bazookeza bannaffe battiddwa tukikozeera eti tewali mawulire malungi gayinza kuva luuyi luno bigambo si byanga batuliza era batulaba bya bannamagye ba Ukraine aboogeddeko n'omukutu okumanyiddwa nga ogwa BBC olwaleero. Ukraine to suffer huge loss. Yes, bagenda kusafalinga huge loss. We are not planning to advance towards the city of Donetsk anytime soon. So why are we holding positions near Navlansk? When are we losing? Are we losing? Tuna losinga. Wanga basajja batuse. Era basajja bazze. Ban majiga yuko ngegebuze bigambo bino byonna. Gegabyebuza. When your enemy has more people and resources than you do, this strategy is reckless. Majega Ukraine, Bogane BBC, of what is happening on the ground. Chechiri wansi kutaka. Look at Donetsk region. It looks like a squid. To defend all the tentacles, you need a far bigger number of positions. Observation posts, you need to hold back for big assault groups because Russians are trying to attack from all sides. Atenga Russia yachikoze dda emaze okubeebulungulula. Okitegeera ndowooza. Kakati amagye googera gawa endowooza zaago n'omukutu gwa BBC mu mbeera eno googera gawa endowooza zaago. Russia troops are advancing towards Kurarivon, kilometers 35 south of Pabolonsk. Gangiddo kusembera wali maserengeta abali mu east bajja abali mu west batuuse dda. So Ukraine forces report that fighting in their sectors has intensified mu kaseera kano. So I don't know wetugenda kugamba tukola ensonga eno naye nga banywanyi njagala bategeeza nga bagamba Ukraine general staff reported 22 clashes in Pavlonsk direction. That was on Friday. Era they also reported 48 clashes Mukarazonye direction of the same day. This is according to BBC. You're reporting ira wano oba yetulaga obuuyi buno. Mwebale nnyo mwebaddala okutulaba n'okutuuliriza mu mbeera eno wetuli. Embeera bwekyo bwekyafaananyeemu bwekyo bwekyali. Russia erina bakomando abalabika nga si ba bulijjo ku ba Ukraine. Russia erina bakomando abasobodde n'okukaddiwa nga tebalwanye lutalo ng'ovujja ku lwa Afghanistan 78 77 76.
Russia bate ina wona we getting involved mu lutalo chokanga te ba America baba de best twitching aba bungereza mu France kati ba military advisors Russia be ina ku ground olabanga banji nyo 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 ebitagambikako neanze nyo neanzege mu odalinga majani abasajja buli musajja line jani likwatako ekyokubiri mu odalinge sipule buli maka buli nyumba olinokuba ne ofa imen be idhin allo chitiba kirize so alusazi zowe ziri nyo sobola okuzigoba osobola okuziwona ngo odalinga arundo donuts esimu eri wansawo 07015 68 225 0705 mukaga munana 225 eyo ye namba ye simu jola bikanti jo kuye kwata ufuna bujanja byobo otambule bulungi 07015 68 225 bwetula ku headlines Russia's major warning yino Russia military options if attacked by West Israel zoweziri haba Hezbollah balumbe Israeli bajikubye au wona tugenda kujja usawa sabe zo kumacha obyenja yalero njagala kubikomekereza wano ate tugende ku nsonga egenda okuddako.